Rema namakula cheyekoze ku Valentine's Day banange omwavu wakufa. Bana ababiri Rema namakula ne Dr. Hamza bakedde mu love eri gye balagira. Ndowooza olaba ebifaananyi bibi byawo nga munne bw'aweeka munne kati kwegamba ng'olaba bali mu laavu yennyini nnyini. Dr. Hamza n'atuula n'aweeka ku magulu ga Rema nga balagira ddala nti nno Valentine is a day of lovers. Kino kyalaze nti nno buli muntu ali eyo olunaku lwaleero lwa Valentine. Oba oyina omuntu yenna gw'oyagala mwagalire ddala, newankubadde nti nno olunsi obisobagano bibeerawo ne mwekyawa ne mukola ki, naye ate olunaku lwaleero lwa Valentine's Day. Olunaku luno luli special nnyo nga bw'okiwulira eri abaagalana. Bw'obanga olinawo mukyala wo mutwaleko awutu musobole okubeera nga munyumirwa olunaku luno. Gendako awutu mutwaleko ku beach, mutwaleko ku kivulu kya Rema namakula. Olunaku olwaleero kiriko Hotel Africana, kale kwegamba munyumirwe nga abaagalana bwe balina okubeera. Luno olunaku baalutonda nga lw'abaagalana, buli ayagala munne walina okusanyusiza munne. Naawe omukazi ali eyo osobola okusanyusa bbaawo bw'obanga olina mu kasente, ate naawe omusajja ali eyo osobola okusanyusa mukyala wo naye muba nga temugenzeeko awutu nga temugenze mu bivvulu. Osobola omugulirayo akantu akali special, akalabo ng'akamuli, oba ne mulya bulungi ewaka n'olagira ddala nti nno luno olunaku lwa Valentine's Day nga Rema namakula bwe yakoze. Rema namakula bino ebintu byonna byonna yabyetegekedde, ate era kiraga nti nno omukyala ono aba ever ready. Nga tannaba kutandika kivvulu yasoose kulaga bbaawe mapenzi. Looza ebifaananyi nammwe mubiraba, n'alagira ddala nti nno this is a Valentine's Day, era yalaze bbaawe nti nno luno olunaku alussaamu ekitiibwa ate era amwagalira ddala ak'ensusso. Kale abatalina baagalwa mugende mwetuge. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkola nyiga akagambo subscribe, okommentinge, olikinge ate osharinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sigadde nze Roger Maloboozi. Jjukira nti nno okubanguyiza okusaachinga vidiyo zange zonna wano ku YouTube nataddewo puroguraamu gye bayita ebiriwo. Wegenda osaachinge ku YouTube ebiriwo oba ebiriwo latest, ojja kuba ofuna amawulire agali ku Uganda News Updates agaakafuluma.